Jazz on Sandy FM. This is 88.2 Sanyu FM, today's best music. News you can use, every hour, every day. Nkwaniriza nnyo omulungi eyeekomire ku 88 katonnyeze 2 Sanyu FM. Ku lunaku luno olwokutaano essaawa ziri 5 zennyini ez'enkya y'olunaku olwaleero, omulese ennyonjo omuzira nnyonyi ntudde okuba nga nkutuusaako ag'essaawa eno mu lulimi Oluganda. Eyaliko pulezidenti w'ekibiina ekitaba bannamawulire mu ggwanga ekya Uganda Journalist Association Robert Kagolo w'owulirira bino ze mbuyaga ezikunta oluvannyuma lw'omuserikale wa LDU okumukuba amasasi akawungeezi akayise agamuggye mu bulamu bw'ensi. Okusinziira ku Luka Weyesigire amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano, Kagolo yakubiddwa amasasi wabula nga kigambibwa nti nga bino tebinnabaawo. Ono yasoose kuwaanyisiganya bigambo n'omuserikale ono yabadde yaakaleetebwa okukuuma amaka ga muganda we Samuel Musitwa eyawambibwa n'attibwa sabiiti eno. Luka atubuulidde nti omusirikale yakoze ekita ettemu lino yakwatiddwa dda era agamba nti okunoonyereza ku ttemu lino kwatandise dda. Kigambibwa bajjo saawa nga 2 ez'olweggulo omwami ono ng'ava mu kyalo okuziikako ganda we eyafudde sabbiiti eno ayingidde ekikomera waakoonedde ekikomera era ekikomera ekyo kibadde kikumibwa aba LDU. Oluvannyuma lw'okuva mu mmotoka afunye enkaayana n'omwami omu naddala abadde akuuma wa LDU ekiviiriddeko amasasi okuba nti nno gakubibwa. Abaabadde okumpi basobodde omuddusa mu ddwaliro lya St Joseph Hospital esangibwe Wakiso, naye ekyembi ebiwundu byabadde afuje bibadde by'amaanyi olwabadde okutuukayo abadde amaze n'assa ogw'enkomerero. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ebyonga biri bityo, Paalamenti eyisizza omusolo ogw'ebitundu 12 ku buli 10 ku data akozesebwa ku mitimbagano. Omusolo guno gwe gumu ku misolo egiri mu bbago ly'etteeka eriyitibwa Excise Duty Amendment Bill ery'omwaka 2021 nga lino lyataddewo n'omusolo gwa siringi za Uganda 10 ku buli lita y'amafuta enaagulibwanga mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Oluvannyuma lw'okuteekawo omusolo guno gw'ebitundu 12 ku data akozesebwa ku mutimbagano, Paalamenti yasazeewo okuggyawo omusolo ogwa OTT ogwa siringi 2 buli ebisasulwa buli muntu agezaako kugula data buli lunaku. Wabula Paalamenti, wabula gavumenti egamba nti omusolo guno ogwateereddwa ku data asigwa kugiwanga ku buli muntu anaaba agula data ng'agenda kumukozesa mu kusoma oba mu byobulamu. Akati yombaka mu Paalamenti wa Kampala Central Muhammad Nsereko teyamatidde na kino n'agamba nti gavumenti teyina ngeri gy'egenda kumanyaamu nsonga lwaki omuntu yenna anaaba agula data, n'agamba nti ate era n'omusolo guno tegulina we guyambira ggwanga lino kubanga mu kaseera kano okukozesa omutimbagano kwa buseere nnyo mu ggwanga lino. Omubaka mu Paalamenti owa Erute South Jonathan Odul asabye gavumenti ya Uganda okuddamu okwetegereza omusolo guno kubanga gukyayinza n'okukosa eggwanga erikyasiitaana ennyo n'okwettanira okweyambisa omutimbagano. Kyokka minisita omubeezi w'ebyensimbi David Bahati Mukubanukula yagambye nti bulijjo ababaka bano be bamu abasaba minisitule n'ebyensimbi ekomye okwewolanga ensimbi nga kale ensonga lwaki basazeewo okuleeta emisolo gino. Mu mawulire amalala, Paalamenti ya Uganda egobye okusaba okw'ekitongole ekiyoboza ky'omusolo mu ggwanga ekya URA Paalamenti ya Uganda egobye okusaba okw'ekitongole ekiyoboza ky'omusolo mu ggwanga ekya URA okw'okwekwatiranga abantu ababa baganye okusasula omusolo mu bizinensi zaabwe. Okusaba kuno kwatwaliddwayo minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga ng'eyagala Paalamenti ewe ekitongole kya URA olukusa yo yennyini yeekwatirenga bannyini bizinensi eziba zinoonyerezebwako ku nsonga y'obutasasula musolo n'okuziggalawo bo bennyini babeere nga bakyekolera. Bweyabadde ayanjulira Paalamenti alipoota eva mu kakiiko k'ebyensimbi. Ssentebe w'akakiiko kano Henry Musaasizi yasabye Paalamenti okugaana okusaba kuno n'agamba nti ekitongole kino kiyinza okweyambisa obuli obuyinza kubanga ssemateeka akirambika bulungi nti omuntu yenna taba na musango okutuusa nga awaliwo obujulizi obumulumika nti alina omusango ogwo. Ono agamba nti okuggalawo bizinensi y'omuntu ng'akyanoonyerezebwako kiyinza n'okuviirako gavumenti okugwa mu bizibu byetandiguddemu. Kati Paalamenti bweto yawadde URA amagezi ekolaganire wamu ne poliisi ssaako ne kkooti bweba yakukwata abantu bonna abana babazuuliddwa nti boobaoboolyawo tebaagala kusasula musolo.
Ate bannakibiina kya FDC abagenda okukiikirira ky'ekibiina kino mu Paalamenti n'11 bawulirira bino nga bali mu Lusirika olw'enjawulo nga balambikibwa ku ngeri gye bagenda okuzannyamu empiki z'ebyobufuzi nga tebavudde ku nnono za kibiina kyabwe. Olusirika luno luyindira mu bitundu by'e Namugongo era nga lwetabiddwamu ababaka abalonde okuva mu kibiina kino kya FDC abasoba mu 30. Amyuka Ssenkaggale w'ekibiina kya FDC Salam Musumba asinzidde Namugongo n'abako byatubuulidde ku Lusirika luno. Tuzze okwetegereza ngeri gye tunaatuusa ebiruubirirwa byaffe ebya change mu Paalamenti nga tetulinaamu kifo kuba ebifo biri bibiri, government and official opposition. Tuzze okwogera ku ngeri gye tunaatwala emyaka etaano gino maaso, abali mu Paalamenti n'abatali mu Paalamenti tugenda kukwatagana tutya, era abavudde mu Paalamenti pati egenda bakozesa etya okwongera amaanyi ku bantu baffe 32 abali mu Paalamenti. Twagala kwejjukanya okulonda okuyise era pate president ategeezezza eggwanga nti akakungunta akaaliwo twayita mu butemu bw'amaanyi nti n'okuba obubi okubeera obubeezi nga tuli balamu kyatendo. Bwenvaka ebweru w'eggwanga, poliisi mu kibuga New Delhi ekikulu eky'eggwanga erya Buyindi esaba ab'obuyinza mu kibuga kino bongere okufuna ebifo ebirala mwe bayinza okwokyeza abantu abafudde ekirwadde ekya COVID-19. Embeera eri mu ggwanga lino eyungula amaziga olw'omuyaga ogw'okubiri ogw'ekirwadde kino ekya COVID-19 okulumba eggwanga lino nga kati amalwaliro gajjudde, kyokka ng'abantu abakunkumuka buli lukya beeyongera bweyongezi nga n'ebifo bano gye bookyeza emirambo gijjudde egirindiridde okuba nga gyokyebwa. Eggwanga lino lyakazuulibwamu abalwadde ba COVID-19 abasoba mu bukadde 18 nga n'abantu abasoba mu 13,500 be bafudde ekirwadde kino olunaku lw'eggulo. Eddakiika ziri mukaaga ze zikongose ku ssaawa 5 ez'enkya yaliraga essaawa eno bwe ntyo we ngafundikidde. Tuddingane ku ssaawa 8 ez'amalaga ebyemisana n'amawulire amalala mu Luganda. Nze Umaru Ssenyonjo Omuzira Nnyonyi, tova ku Ssanyu FM. That was the news on 88.2 Ssanyu FM.